Ku ssaawa nga 3 enkya ya leero, Dr Besigye aleeteddwa mu kkooti y'omulamuzi e Nakawa mu by'okwerinda ebinywevu. Ono abadde awerekeddwako mmotoka z'amagye 2 emabega ne mu maaso nga zifuumuuka buweewo. Ayingiziddwa mu kkooti y'omulamuzi e Nakawa era wano akaseera wayiseewo mpawe kaaga n'omulamuzi James Mawanda eremye n'ayingira kkooti. Okuwuliriza omusango kutandise era wano oluuyi oluwabi ne lutegeeza kkooti nti babadde tebannaba kumaliriza kunoonyereza kwabwe okufuna obujuluzi obumala mu musango guno okusobola okulumika Dr Besigye. Bwe batyo basabye omulamuzi okubongera obudde okukola okunoonyereza kwabwe. Wano Dr Kiiza Besigye wasabidde kkooti okuwa oluuyi oluwabi obudde obw'essalira okumalirizamu okunoonyereza kwabwe. Besigye agamba nti okunoonyereza kuno kuluddewo nnyo, ekintu ekimukuumidde mu busibe ekiseera ekisusse. It's not fair to detain people and look for the case. Pointed out earlier, in previous trials, there have been situations of fabrication of evidence by the prosecutor. A person, the director of CID, confessed under oath in court to have fabricated, altered police documents in order to incriminate him. So I'm extremely concerned by the delay ending the investigations in this case. Omulamuzi eremye naye akkiriziganyiza ne Dr Besigye ku nsonga eno era n'alaga obwenyamivu ku ngeri okunoonyereza kuno gye kututta obudde obungi. Yes, I want to agree with you that investigations in this case should be expedited, and last adjournment this court had been informed that by this time round investigation will be complete. Of course, investigations are carried out by the prosecution and the police, who are telling me that they still have more inquiries to make. I will still add my concern that yes, as you continue with those investigations, be mindful that the accused is entitled to a speedy and expeditious trial. So any delays is an issue of violation of his rights, which is a constitutional matter. So I would like to still add my concern and direct that you should ensure that these are done so that justice can be seen to be done. Omulamuzi alaze obutali bumativu ku ngeri ey'akasoobo ensonga eno gyekwatiddwamu, kyagambye nti kiweebuula amakulu g'okuwa obwenkanya mu musango. Omuwayi wa gavumenti Deborah Etwawu asuubizza okukolera wamu ne poliisi okwanguya okunoonyereza kuno. Wabula Dr Besigye era ategeezezza kkooti nti ekkomera ly'e Luzira tebakkiriza bagenyi be kumukyalira newankubadde abawagizi be. Besigye agambye nti n'obubaka bwe yali aweereza Abayisiraamu ng'abaagaliza ekisiibo ekirungi, abakulira amakomera baagaana okukikkiriza okubutwala eri abantu. Dr Besigye avunaanibwa emisango egiwerako omuli n'ogw'okulya mu nsi y'olukwe era ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Omusango omulamuzi eremye agwongeddeyo okutuuka nga 13 Julaayi omwaka guno.